Batandagirawo Semuto, Mwami Nyombi Ekirinnya ne Mwami DJ Apuli Mubende n'abalala mwenna abali ku kampu Lutamaguzi, mwebali kubanga mutaba ne Bannayuganda bangi mwenna. Nze njagala kusooka kusaba Mukulu Museveni nti eggwanga lyaffe ffenna. Kino nkiddamu, syogera ng'omulimi w'e Nakaseke, njogera ng'omubaka wa Paalamenti. Mukendeeze obusungu eri Abasiraamu n'Obusiraamu. Abasiraamu Bannayuganda, okulagiranga okutta abantu abo si ye solution. Mwe Museveni alina okukimanya nti obutabanguko obuli mu ggwanga lino lyonna ye yabuleeta. Baabo mu Sudaani bagenze kulwanirayo ntalo, baabo mu Central African Republic, baabo simanyi Somalia, baabo Congo. Ate wuuyo n'obukulembeze bw'olimu, entebe twagiwa Kyagulanyi ne weewaŋŋamya. Kati ekyo nakyo mulina okukimanya nti muli mu buyinza, wabba obululu, wabba obuwanguzi bwa Kyagulanyi. Byo si bya BBS, byange Lutamaguzi omubaka Palamenti gyotatuula. Wabba obuyinza ne banna abakulangirira. Kakati olina obuzibu obuliwo, obusungu bukendeeze ku Basiraamu. Oba waliwo Abasiraamu kye bakukola ng'oli mu nsiko eruweero, oba balina kye babakola eyo nga kyekijja. Nze ndi Munnayuganda, naye n'Omusiraamu Munnayuganda. Bayinza okuba nga bamaseeka abamu basirise kuba sebo gamba n'abeeyita amannya g'ekisiraamu ne bazza emisango. Ebyo saagala kumanya, sinabalaba. Nze ntunuulira, nze ntunuulira, mpaayo seeka omu gwe basenga si Musiraamu. Ate sheeka era alina Musiraamu. Kyenkugambye, ate gwe wasobola okwetuuma seeka. N'abavubuka Abasiraamu bwe muteekayo eyo, sebo, kino mubirabanga ebyolubalaato, naye abasajja bano tebalina nsonyi. Bakutta abaana baffe, babatta n'abawagira Kyagulanyi bonna bavundira mu makomera. Mukimanyi nammwe nti entebe gye mutuddemu muzze muwamba buwambi obukulembeze. Ekyo nkirese eky'Abasiraamu, sebo, sebo nyongera okukikkaatiriza, mulekeraawo okuwala n'Abasiraamu. Ekyo nkibaga. Mujjukire waffe eruweero gye mwajja, obuwanga bwe mwalekayo ne tufiirwa abantu baffe, obugagga bwaffe ne bugenda nti mulwanira demokulasiya. N'ekisinga okutuluma, gw'oba weekuuma ne famire yo nga mwekuuma n'emmundu, lwaki gwe oyagala baana ba banno babeere bamulekwa? Tukimanyi mulina amaanyi mangi, mwefuula mu famire zammwe zirina kuba za kitalo nnyo, naye ebiro bikyuka. Muneetegereza, ebiro bikyuka. Ekyo sebo nkimaze. Kyemala sebo kuyite kutiisatiisa. Okoze kungi, kati siibula abantu. Omuganda agamba nti awanise tasekerera wankenku, awanise tasekerera wankenku, awanise naye osekerera wankenku. Kakati kyemaliriza nakyo kirala ku security eno. Ab'ebyokwerinda mubawe ku ssente. Osanga abapoliisi basula mu biyumba ng'ebyembaata. Abamagye welfare yaabwe etunulwemu. Bano bafande bantu nga ffe, balina famire. Naye Mwami Museveni, ojja ku kaseera, manyi bano obatya kubanga buli woyingira mu Kampala amakubo gonna gaggalwa, naye funayo akaseera olabe abasirikale baggwanga bwe basula. Gwe head of state, omusirikale ng'asula mu kibaawobaawo n'omuteerawo ebiveeraveera. Nze mbalaba wali n'afuluma mu kibaawo ng'ayambadde uniform enjeru, n'obuuza afande olinga muzimu nti eno ogikuuma otya? N'abalala bonna n'osanga afande talina mafuta. Bwewaawo mwe abatono ennyo musobola okwewawa n'awasava mwenna ne mugira nti bano abasirikale tebalina kwogera, abapoliisi. Naye nze ng'omubaka wa Palamenti tubayisiza bajeti nnene basobole okubeera obulungi. Omusirikale yenna okukuuma eggwanga lye ateekwa okuba ng'ali motivated. Era sebo, kyensembyeyo sikiwezaako ddakiika, bomu zikyeyongera okujja, okugjako nga gavumenti ekoze omulimu gwayo, kubanga zibadde zibeerawo wano Ekalamojja. Nalabye bitanka byebiweeka ne bagamba gino emirambo gyegigudde, simanyi gyababbi baki. Ffe abava mu byalo byebulemezi tetukyalunda ku nte, mutulemesezza. Abantu b'omu byalo bonna mubalemesezza. Buli police station ejjuddeko obupikipiki bw'ababodaboda. Tubuuza lwaki temubatanga? Abasuubuzi mubalemesezza, bbeeyi y'amafuta yeeyongere, buli munnansi yeekyaye. Kati Mwami Museveni kyalina okukola, kuba okimanyi entebe gy'otuulamu wawamba mpambe, si gwe owangula, Kyagulanyi yawangula. Njagala kwebaza abantu ba Ssaabasajja Kabaka nga mbakubira, mbayita okujja, abaami ba Ssaabasajja Kabaka ab'ebulemeezi, aba Uganda mwenna mwenna, mujje twetabe ku Kabaka Run. Egenda kubeera scientific. Naawe alina obusobozi, naawe alina obusobozi, yambako banno bw'oba osobola okubagulirayo emijoozi. Neyanziza nnyo bantu baffe ab'ebulemeezi. Baba bakugoba ku ttaka, eno esimu yange seba. Abasaatuusi bakomyewo, baba bakugoba ku kibanja ng'oli wewaffe Bulemeezi, eno esimu yange. Oli wewaffe Nakaseke. Essimu y'omubakawo eri 0757 69 4754, 0757 694754. Neyanziza nnyo. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Webale nnyo. Honorable Alan Mayanja Sebunya agambye naye akunga abantu b'e Butalangu, Kiwoko, Kikamulo, Kito, tugule emijoozi tugende tuduke nga 28 November. Honorable, kituufu nnyo. Honorable Christine Kaya, closing remark. Okusinziira